Peace birungi, tumusanze munankula bizoni wano Suzana, mu division ye Rubaga, mukazigo kwa wangalira, wamuna abana bibalabirira, ononga muna NRM Kayingo, era omwagizi wa President Museveni, atubulide, ngena kubwebula okumuta, ye, nga maama omuto wa James Mubiru, olw'okubanga, omwana wa abadde amulabirira, kati ali mu komera. Sabo tata etahabulwa, nze gw'osibidde omwana. Ndi muwagizi wuwo na mubazadde abasinga obungi b'osibidde abaana bonna abasinga bawagira gwe naye ate omuzadde nze nazaala mwana omwana ne yeekuza omwana wakula n'asuka emyaka 18 yeesalirawo ono agamba nti maama wa James Mubiru takyasobola kubaako yadde kyakola kubanga yanafuwa kyokka nga n'omwana abadde amulabirira kati takyamulabako simanyi mwana wange kiki kye yakola amazima Banange mama w'omwana oyo abeera mukulu wange. Mama w'omwana yagongobala pressure zaamu kubanga zimukuba lwa mwana we. Abaana b'abalala babatadde naye omwana waffe bamulemedde. Omwana waffe yali atulabirira. Mama we yali yafa njala. Mulwadde tafiiriddwako kyokka nga n'omwana we avunaanibwa omusango gwe tutategeera. Kubanga bonna abaasibwa nti bya campaign bateereddwa. Naye owaffe Mubiru James tetumanyi lwaki omwana wange taleetebwa lwaki tateebwa. Ono alaajanidde omukulembeze w'eggwanga okubayamba kubanga omwana waabwe abadde abayamba bo balowooza nti talina musango gwe yazza. Naye omwana wange ssaba kuba lwe yakwatibwa nga twakamala okulonda omwana wange siddangamu mulabako ate mbu yasibwa mu makomera ga magye buli lwe bamuleeta mu kkooti y'e Makindye bwe tugendayo nga bazzaayo. Mwamulamuza kube meza ze kakai sebo tata omwana wange yazza gwaki mu kitundu kye kimu abatuuze bano balaze obutali bumativu bwabwe erisaba minisita w'eggwanga olw'okuyimiriza bannabyabufuzi n'abantu ab'enjawulo okuddukirira abantu n'emmere mu kadde kano ak'ekirwadde ki COVID-19 n'omuggalo bwe bafunayo obuddagala obugemaagema kuba abaleka bwe kifuba nga tufa eno musi teri agenda kuwangala myaka 10 tubeerawo leero enkya tuvaawo Kati bane tukole tyamwagala tusale bana betu batulya. Tusale misayi jafe batu batunde. Tubatunde oba tufune mu sente. Nankubira na banje omulanga tuwaleze ku sente, fe tulaba sente, waga abasindi sana fe tunazifuna. Baba wandika. Batu wandika. Batuwe ku sente, nafe tuli bulungi abana enjala ebaluma. Bano bagamba nti embeera ebasusseeko nga kati tebamanyi kya kukola era nga n'embeera gye balimu mbi ddala. Enaku etuluma mu muzigo bango bamuda nina abaana bataano. Bali tuyange ne batuletera sente ku mulyango ng'akawunga. Omusajja n'akomawo ekira bakazi ayina babiri n'omugambako n'akuba na kati yakankuba nina n'ebinubule. Tukole tuyita abawejjere. Twali tukola kuva dda si twali tetulya ku za gavumenti. Mutuyambe mutugabire ebyokulya bwe mama atusibira mu nyumba tatugenda bera mu nyumba tetuina kya kulya ata mutugamwambala masiki tunabe mungalo tugenda kulya ki mpuli abawonsa bazifuna abataxi bazifuna nefe nga ba DJ ne ba MC nefe twetwita kuyambwa government kwa nafe tuli bannansi tuli bana Uganda ze abe munywef gugudde TV agaguddewo.